bijjenga bigatta ku binne waabyo. Abantu abo bwe mulaba abaawunula babagamba ekitundu ekimu bagenda kuyisaamu ekkubo erya Southern Bypass ne Jinja Expressway. Ne babagamba emyaka 14 mabega ne bababala ne bagala tugenda basasula. Mu kifo ky'okubasasula ate NEMA yabalaalise kubamenya. Kati abantu nga balowooza nti ndowooza ne ssente zino zibali bagenda basasula abantu ba gavumenti baagala kuzirya. Kuba abantu bebabaze no baga nti ojja basasula. Olunaku lw'okusasula bwe lutuuse ate n'ojja kubamenya. Kati abantu balina obuzibu bwa NEMA naye baluddewo nga wunula tebasasula. Emabega kawo mwalabaawo mu Acholi Quarters n'Ekiganda Kasokoso. Abapoliisi baafuuse bangi nga tebalina we basula. Nga nabo bamenya amayumba g'abantu basobola okuteekawo agaabwe. Kati abantu basula ku butaakye, oyithe olinda NEMA kumenya oba olinda poliisi kuba baatugamba nti poliisi eri mu kutraininga abasirikale bangi. Temanyi we n'abasuza naye ejja egenda enoonya weesobola okumenya. Kati okwo ebitongole bya gavumenti bisatu, oyina poliisi eyagala kumenya abantu, oyina NEMA eyagala kumenya abantu, oyina wunula teyagala kusasula abantu. Abantu basula ku butaakye. Kwe kugamba nti ebyalo byonna ebirinaanyeewaawo kubanga bw'otunuulira awo bwe bagamba nti Lutobazi mulimu ebyalo ebiri mu Kampala ebitwalibwa Lord Mayor ne Honorable Balimwozo. Twagaye buli omu okuba meeting ey'enjawulo nga ebintu bitambusiza wamu. Katubasinkana awo ku makya. Meeting ebaeteganya kumala yadde essaawa. Naye abapoliisi batugenda nti bamanyi meeting ne tusanzeewo nga bena. Be baasoose ku kifo olubabuuza ne bagamba nti bamanyi meeting. Nga twayita mu kifo ekiggalwawo Kasokoso Beach eriko ne gate abantu gye baali bagenda okuyingira batuule. Tuwogere nga n'ebweru omuntu ayitawo tamanya nti munda mulimu ne meeting. Abapoliisi ne baggalawo ate ne bagamba ate muyimiri honorable oyimiridde mu kkubo. Nembaga gye natadde meeting munda muggadde ate munganyimidde mu mwagala nyimirire ku mitwe gy'abapoliisi. Kati ke kavuyo akali mu ggwanga. Mwami Museveni ne gavumenti ye badidde omuntu ateesobola bamufudde momboze mu nsi ye. Bw'otunuulira ebitongole bye twewolako ssente omuli ne African Development Bank bikugamba ne bwe kibeera kinyonyi nga kiri ku muti ng'ogenda kuyisaawo ekkubo omala kola nteekateeka zisengula kinyonyi ekyo. Wano ennamanve abali mu kuzimba amakubo ga Industrial Park Abangereza babaga nti waliwo ebikere ng'ekikula ky'ebikere ebyo kisiŋŋaanibwawo wokka mu nsi yonna musooke mulekawo okuzimba enguudo. Waliwo n'ensiriŋŋanyi ziri awo nazo tezirabwangako wantu walala mu nsi yonna. Emyaka 10 mugende Namanve mbabuuze ebitundu ebimu eby'amakubo tebabikolanga kubanga baagala kukuuma ebikere n'ensiriŋŋanyi. Bwe baatuuka mu Lubigi abantu babaleetera bulldozer tractor ne bamenya amayumba gaabwe. Omuntu ng'olina amagezi niwe gabeera nga ga kitundu ng'osobola okumala obudde n'ogenda n'okuma ebikere n'okuma ensiriŋŋanyi n'osanga abantu n'oyiwa enju musula abaana n'oyiwa amasomero abaana mwe basomera. Abantu abali mu gavumenti eno balinganga abatawangalira ku nsi nti wabbo bali mu ggulu. Kuba bw'oba oli ku nsi ng'abantu bayitako n'olaba embeera gye babonaabona, gavumenti ebeerawo ku lw'abantu kubayamba. Ne bw'obeera nga gw'ofuuse ekizibu eri abantu kyova olaba Kenya bali mu kwegugunga. Gw'oliwo ku lw'abantu bw'omala obasolozaamu omusolo ntandika okubagoba n'obagwa mu Lubigi n'obagoba mu Kinawataka n'obagoba e Kasokoso. Kati abantu bagendewa kuba tebalina ssente. So nze n'olwekyo njala abali mu gavumenti bamanye bino tituli mu byabufuzi. Era eno meeting gye basazizaamu ate tutegeka ndala kubanga tulina mpaka nga tumaze okusalira abantu amagezi kye bagenda okukola. Lord Mayor abadde akutte ekkubo ly'amateeka ali mu NEMA ali luddawa. Tugenze kukunga abantu beerwane kuba etteeka bwe ligamba obaga nti musobola kusisinkana. Ate gobagoba kati abantu bababulire bakole ki? So bagobe bugobi otekewo oluba balwase. Abapoliisi n'abakulembera Uganda bajooga omuntu wa bulijjo ekisembayo. Bwe batuyodde ne batusulamu ekyo ekimotoka ekiringa ekitwala embwa. Bw'obeera mundu omundu tossa. Naye Katonda atusaasire waliwo omwana omwakikubye ejjinja ne kyasaako endabirwamu ne tufuna we tuteeka ennyindo tusse. Ne batuvuga mpaka wano. Tubadde muli nga teri kussa. Eby'embinze bantuusiza olw'okuba ndi MP. Ne bakonkona muguleewo Ssemujuuyo tumuleese ne bansuula wano. Aba bulijjo be bajooga be baagala okumenyera amayumba. Ne babatwala kati bange batutte ku poliisi kira. Bw'obeera ng'otusibidde omusango gumu Ssemujuuyo lwaki ojja n'omusuula ewakaawe bano abaana n'obavuga n'obatwala ekira. Kati kyenkugamba kye kizibu kye tulina ky'ovola tebasobola kumenya sudiiri banoonyayo bantu ba bulijjo. Ne bwe bakwata Ssemujuuyo bamukomye ewaka ne bamusuulayo ne bakwata bali be baagala okumenyera amayumba babatwale bababonereze. Okay, tuzize omusango gumu tutwale ffenna otusibe ekira otwale mu kooti wamu.
Right. NEMA has violated this law to the hilt. They cannot be seen to be purporting to enforce the same. The provisions of the NEMA Act of 2019 are very, very clear. They are dictated in section 130, 131, and 132, commanding that once a restoration order has been issued for one to vacate from the wetland corridors within 21 days, the affected individuals have got a right to petition NEMA for a review of that particular order. And NEMA, the executive director of NEMA is obliged, is commanded under the same provision, section 132, to constitute a tribunal within 14 days of the issuance of the restoration order and hear or listen to the grievances of the affected people. Deliver the ruling within 30 days. That is the due process provided under the legal framework created by the NEMA Act. Unfortunately, this has not been followed. NEMA issues restoration orders. They did not constitute the tribunal. Immediately after issuing the restoration order and inscribing that X mark on people's houses, they raised them down. It's the reason we had the interface with the executive director NEMA about 2 weeks ago, and we agreed on the modalities of how to conduct all these processes. Going forward, the aggrieved parties filed the petitions, at least from the areas of Nabweru and Kawara within the Rubiji corridor. And those petitions were duly served on NEMA. Just this week, on Monday, my office received a communication from the executive director NEMA to the effect that the petitions filed by the aggrieved parties from those localities are scheduled for hearing on Thursday, the 18th, at 2 p.m. at the NEMA headquarters. Listen to this. I was commanded, directed by the executive director NEMA in that particular communication as the lead counsel in that matter to mobilize the residents and gather the necessary evidence, prepare the record and submit it to NEMA before the hearing date. They put that deadline there, though it has passed, it was 16th, that please prepare, gather all the evidence that is required for proper disposal of this case, these matters. That was done. So, we are in the process of sensitizing people about this process. And this exercise was also intended partially, in addition to what the Honorable Semjo has explained to you, to mobilize the residents, to gather this information, this evidence, those who have their agreements, those who have land titles, those who have all the necessary information that is required, like what the Honorable Semjo is talking about, the pending compensation by UNRWA, and even in Rubiji corridor, there is pending compensation by KCCA, because World Bank advanced us alone with the requirement that nobody should be evicted from within the wetland corridor unless they are compensated. So we have to present all that kind of evidence before NEMA to make an appropriate decision. Now we organize meetings, which were agreed upon with the executive director NEMA. Surprisingly, they disperse them in a violent manner. You wonder what they are up to. So that said, for us, we are going ahead with the mobilization of the people. We are gathering the necessary evidence, and come tomorrow around 1 p.m. or 2 p.m., we shall be there at the NEMA headquarters with many of these petitioners. I've told you, in Nabweru, there are over 300 petitioners. Kawara, there are over 1,000. And Waise 3 parish, over 10,000. So we are just putting the executive director name on notice. Please get prepared tomorrow at 2 p.m.
to receive all the people you wanted to interface with in your communication that you sent to me, the aggrieved parties, because the law commands you to listen to their grievances and take an appropriate decision before any other action is taken. Guys, thank you very much. I hope nobody is hurt in Kasongo. The threats that they want to evict people who are in wetland. First of all, NEMA has not even defined and mapped out what wetlands are in Kampala. They have put their eyes, their sight on all lowlands. In my area, in particular, the areas of Chiganda, recently you had police, because we've been told police is training more personnel, they have nowhere to house them. So they have come to demolish houses of the ordinary people to provide accommodation to policemen. That matter is still in court. It hasn't been resolved, but the threat remains. The National Roads Authority, 14 years ago, told us that the Southern Bypass and Entebbe and Ginger Expressway will be passing through our area. They told people, please don't develop. And for 14 years, people have not developed their plots. They have finished all the processes. At the stage of compensation, NEMA issues threats that you are in a wetland, you must vacate. It's as if these guys want to steal this money because you have already finished the processing of people to be compensated. Instead of compensating them and they give way, you are now threatening them with eviction. So the meeting today was to address threats that have been caused by government through police, through NEMA, through UNRWA. And this meeting is spontaneous, not one of those where you need to issue a notice. Because if I'm under threat and I am an elected leader, people have a right. Sometimes they even come to my home here. I don't know why police doesn't come to stop them. I have gone to attend the funerals. Do we issue notices for funeral? So this meeting was a spontaneous one. We are under threat. And you've been told by the road mayor, they are even supposed to be appearing before NEMA on Thursday. You need their views because the road mayor is not going to present his views. He's going to present the views of those who are affected. So that's why we agreed with Honorable Balimozo of Nakawa and the road mayor and other leaders. Let's go and jointly address these people, listen to them, and then process their issue through all the government institutions, NEMA, Parliament, Court, jointly. And to our surprise, we found police had cordoned off the place with the military, and they said they were not aware of them. We asked that RPC that even if you are intelligent by a half, how do you deploy more than 400 people to stop a meeting? And then you say the reason is because you don't know, yet you are at the venue. So people who speak to Museveni, they need to be sympathetic to vulnerable people. Don't exploit their vulnerability. Don't use people in two districts. You go to Chinawataka, just around Nabisunsa area. Sudiri has constructed warehouses that are being rented by government, Electoral Commission and URI, and they pay more than 300 million shillings per month. So if you can't demolish Sudiri, you can't demolish Stambik, you can't demolish all these developments, including Nama and here, why do you target the vulnerable people? And you don't even give them an opportunity to process their petition and complaint through the due process of the law. The government that must keep quiet about environment is Museveni's government. They released nearly half of the forests in Uganda. People are growing their maize. You go to areas of Mukono, to areas of Mpigi. They are parading themselves in Kampala that they want to conserve environment. If you have released forests, you've privatized them, you've given them to private individuals. You cannot be the same person claiming that you want to save wetlands in Kampala. But even if you want to save wetlands, you exist because of the human beings called Ugandans. Find a decent way of moving them if they are in a wetland. Isn't that the reason you collect taxes? The other day in Bududa, why didn't they treat the people of Bududa the same way? Then they buy land in Kiriandongo to resettle them. Why do you want to resettle Bududa and then you cannot resettle those who are in Kasokoso, those who are in Nansana? You see, it's as if we are speaking to people who live in heaven. They will apply one solution here and then another solution elsewhere. But because they know environment has become topical, almost a global topic, so they want to extract sympathy from environmentalists at the expense of the citizens. And they have a duty to these citizens. It is the reason that they exist as a government. 6 people, they were bundled, wrapped up, thrown in the same vehicle. These ones, like, they're supposed to be taking the dogs.
In fact, you are lucky. You can't breathe when you are inside. The only luck is that one young man threw a stone and broke some of the windows. Otherwise, you're not going to breathe. When they reached here, they threw me inside and then drove them first to Chireka. Now I am told they are in Chira. I don't know if that's where they will keep them. So you arrest Semuju together with 6 people. Because you know Semuju is an MP, you leave him. That's the same mentality of exploiting vulnerability. They should have taken me together with those people if you have committed a crime. Why do you come and throw me in the house? And then the ordinary people who are suffering, you drive them to maybe they even want to charge them. I don't know what is in the mentality of leaders. So Semuju is an MP. Okay, you have roughed him up. You take him back to his house. But the ordinary people whose houses you are threatening to demolish, you drive them to a police station. Really, is that the treatment? Are we supposed to be equal under the law? These meetings are not going to end until the threats have been withdrawn. Because I have a duty. It's the reason I am an MP. I am planning either Friday or Monday we'll have another meeting at the same venue. Because that's the only way I can speak to people. I am not Museveni who is going to correct all the TVs and radio and then give a presidential speech. I can only speak to people when they have gathered. So I am now going to issue notices for them to return on Friday, and then Friday I will be in Kasokoso to address them. Nti bekwasa nti tebalina security mala okuuma lukiiko mbusimanya waliwo abayingiddemu okuva ewalala naye mutunulire patrons baddawo mutunulire amagye agabaddawo nga balinga abagenda mu ddwaniro naye ng'olwanagana naani olwanagana n'abakulembeze Honorable Semuju ow'ekitundu Honorable Balimwezo nange Road Mayor nga twakkaanyiza tufuneyo meeting eri mu mateeka kubigenda maaso. For heaven's sake, si Honorable Semuju si Honorable Balimwezo obanze abatandika embeera eno ey'okutuntuza abantu ne bafuuka emmomboze. Era ng'abantu abafuuse emmomboze bayina nabo eddembe lyabwe okwerwanako mu mateeka. Yensonga lwaki ffe twatuukirira abannema ne twogera ne executive director ne tumulaga etteeka. Tumugawa tujja kujja ng'omenya abantu nga tobawadde eddembe lyabwe kwewozaako ng'amateeka ga nnema bwe galagira. Njagala mutunulire act ya nnema ya 2019. Mulimu akawaayiro namba 13, 131 ne 132. Obwo bwegobera nga 13 nnema bagiwa obuyinza okufulumya gye bayita restoration order. Notice egenda abantu abali mu ntobazi ng'ebagamba tukuwadde ennaku 21 oveewo. 131 negamba notice eyo bajja gisavinga ku muntu yennyini avunaanyizibwa okugjawo ennyumba ye mu lutobazi. 132 negamba nti omuntu oyo nga weereddwa ennaku 21 notice y'ennaku 21 waddembe okutwala okwemulugunya kwe either mu buwandiike oba mu bigambo eri abakulembera nnema. Era singa nnema etegeezebwako nti abantu bano balina ensonga zesimba ze bawa lwaki bakyali mu kifo ekyo eky'entobazi, nnema eteekeddwa mu nnaku ezitasukka 14 okuteekawo olukiiko gye bayita tribunal ebawulirize yeringa kooti ya nnema. Era ne bagigamba ejja kuwanga lulingi yaayo mu nnaku 30. Twasisinkana balirega weeks nga 2 eziyiseewo executive director wa nnema. Bino byonna ne tubiyitamu nakkiriza n'agamba agenda kuteekawo tribunal. Era ne tumulaga petitions ez'abantu ze baleese be bawadde restoration orders. Ab'omu Lubigi ddala bangi baleeta petition ab'Ekawaala n'abaawa n'ab'Ennabweru. Petition gye ziri. Kati olunaku lwa Monday week eno mukulu Balirega yatuwandiikidde ng'atugamba abantu abo abeetaaga bajje mu kunnema ku Lwokuna ku ssaawa 8. Era n'awandiika ebbaluwa n'agamba ng'awandiikidde nze Lukwago Road Mayor kunga abantu bo b'ogamba nti beemulugunya obaleete. Kaakati bw'obanga nnema director ataddewo olukiiko olugenda okubawuliriza agamba kunga abantu abo banaategeezebwa ddi nti beetaagisibwa okujja mu lukiiko mu nnema ku Lwokuna. Olaba babakubye kati olwaleero nga tugenda mu meeting n'obakuba mu tear gas nga tulina obbatuusaako amawulire gano ensonga zino n'endala ezigenda maaso mu ggwanga
kuba business ensonga zagenda ne mu parliament Honorable Ssemujju akiika ne parliament ina processes ezigenda maaso newalala kakati abantu abo ali affected banafuna batya message nga ffe ababakulembera temutukkiriza kubatuukako nga temutukkiriza kuba nkuŋŋaana mubo ate ng'enkuŋŋaana community outreach programs twazikkanyaako ne balirega titugenda kubeera nazo. In fact twali tumugambye nti naye yennyini alina okubeera eno naga nti yajja kubalindiranga ku office ku NEMA kati buvunaanyizibwa bwaffe abali eno okubakunga okubatwala ku NEMA ate tuzze okubakunga bagende ku NEMA oleese tiya gas naye tubagamba nti feera enkya tugenda maaso Kamunye zigenda kuva nabweru twamaze dde okuteekateeka abantu baffe kuba bali affected basukka mu bisatu abo nabweru south abekawala balinga mu 100 abali affected abo bonna n'abava ebiwaayise baayise kyalo kiramba kiwerako omutwalo gwa parish number eweramu omutwalo gw'abantu kati abo bonna tubasuubira olunaku lw'enkya okubeera mu NEMA kubanga babateekera X ku nnyumba zaabwe ne babagamba ennaku 21 bwe ziggwako nga tebeewozezzaako omanga tebalese kumulugunya kwabwe bagenda bamenya kakati okumulugunya kwabwe kulina okuwulizibwa nga NEMA tennaba kuyingirawo NEMA ekozesa bigureda bya KCCA na kino kankyogere naye etteeka ligamba mu Kawairo namba 26 27 28 nti structure ezikola ku lwa NEMA mu district ze domestic structures eza district environment and natural resources committee eziriko chairperson wa district mu Kampala road mayor eziriko ba member ba parliament bonna abo mu kitundu mu Kampala tulina ba MP 10 eziriko ba mayor ba Magombola tulina ba mayor 5 municipalities eziriko executive director ne director abakwatibwako ziriko RCC bonna Kampala tulina mukaaga kakati olukiiko lwaffe olwa Kampala luliko ba delegates 32 naye nga batugamba tulina okwerondera mu chairman ne vice chairperson muteekere erya NEMA ayina okukubiriza okulonda okwo ye balirega akankwasa director wa NEMA olunaku lwa leero tubadde tulina okulonda okwo naye olw'ensonga nti leader of opposition ne ba MP ba Kampala bonna bali bweru wa Kampala n'ensonga endala ezaguddewo twayogedde ne balirega ne tuteekateeka okulonda kujja kubeerayo ku lunaku olw'okubiri wiiki ejja era balirega yatwasuwalinza ajja kujja alondese naye akakiiko ako ke kavunaanyizibwa okukola enkiiko ez'oku ground okutuuka eri abantu okubagamba nti waliwo bino ebigenda maaso ku byo conserving environment era biteekeddwa okukolebwa bwe biti kakati bw'otandika okuba abamemba b'akakiiko ka NEMA kwaffe ga road mayor ne ba MP tuli b'akakiiko ka NEMA ku district zaffe naye tebaagala n'akakiiko ako nako kakole kakati olwo NEMA ebeekolera mu mateeka obweberuwa so baleme kwerimbika mu kibaga nti bateeka mateeka mu nkola bali mu kugamenya ekisembayo tulwanyisa ekintu kya selective application of the law tukirwanyisa ne sekulwanyisa obalaba balumba abantu abali mu Kasokoso balumba abantu abali mu Bwayise mu Lubigi mu Bugalani zone Kamalimali ne Bukakutogo balumba abantu abali eri eggaba wansi Lowa Mawanga newa balumba abantu abali Nabweru balumba abali Nasana naye balesa abantu abataala Lugogo playgrounds eziri mu lutobazo olufiltering amazzi agagenda mu Lake Victoria tubagambe nkyane guluba kuba shopping malls eziri awo waliwo forest mall waliwo game waliwo n'endala nyingi mu kifo ekyo bazikube ku ttaka olutobazo olw'ennakivu twabagamba bakube ku ttaka hamu mall n'ebyo byonna byazimbye okuba biri mu lutobazi twabagamba bakube ku ttaka ekintu kya Sudiri Munyonyo there is back feeling egenda maaso y'ettaka eyo malina ya Sudiri eri Munyonyo mwami Kaguta Museveni ne bajongera mu nsimbi twabagamba bagende wali bakube buli kimu bagende eri ekitubulu bakwata abaliyo bagende bakwata abakuba ebya Namanve byonna biri mu lutobazi babikube ku ttaka bagende bakwate abo abali ekazi abayiwa amazzi mu nnyanja abayiwa ettaka mu nnyanja abo abali ekazi ebyo byonna nga tebabikoze bakulimba nti bateekesa mateeka ga conserving environment mu nkola